says that Kunonye, Kokonsonga, Zimu's Tamlam industry, Zimu Kuzoma, Muri, Zavaza, De, Omukulu, Maulana. Yes, if you do an answer, it was Lawrence of Azavan and Salavidavan. Go home, Chari, if it is our own song and Ojiramut. And Kakati or Lavalazia. The better number because Obama won. Nti boba toli urede kukuza banda bo boba kwesili wazi boba kukumikiliza ebyo kufumbirwa luveko nebyo kuzala bilike kubanga kati abasajja kuchikumi kuliko nga kumi abategeera kuchitegeera kati gobo gama muno genda ofumbidwa ogenda kuzala osuubira buli kimu Obe ina kubera ngoli mwetegefu kugumira buli mbeera. Omusajja oba tokyasula naye mu buli tomusuubira mu buli kimu. Togenda kyusa nekya. Ne bamama baffe banya bye baagumira. Nze maama wange yaŋŋanga. Buli lunaku lwe yagambanga nti kaveewo ng'atunuulira ffe ng'agamba naye abaana bange ng'asigala. Byonna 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 yabigumiranga ali awo kitegeera. Naffe ebyo tubirabyerabye. Ebibalira byakuweerera abaana tubaweeredde weeredde kubanga ogenda kulwana entalo mpaka nti siri kwogera nti oba kusanyusa bantu baki kuba abantu atete mu nvuma yes njagala abawala bakimanyi nti bw'ozaala omwana abawuwo bw'oba toliredde nga tomusobola mmwe taatawo okitegeera bw'oba tomusobola mmwe taatawo bw'oba owulira abo basobola beera nabo tosaba ssente okujja ko basajja abategeera naye basajja obana abatategeera ogenda mutemako omutwe kati nze kankubuulire nze omwana wange B7 nali sina ssente za registration ne nkubira taata we ne mugamba registration nambuuza abaana abo bannema okitegeera abaana bannema oba bakuleme bakomyewo ne nyiiga ne ŋŋendera akayo okumuwabira ne bambe ebibalugamba ate ŋŋende kalisi zo ebyo ebya probation nagenda okulaba nga ndi Mukwano nabudde na ssente ne ntula nzekane ne bulya ne ŋŋamba minisita buwa natula genda ononye ssente z'omwana wezige registeringe akole ebigezo bya B7 ne nkubira brother wange nankola ssente gyalina 2,78 okitegeera kati ŋŋamba oyo omuwala mukyala Maulana obudde bw'omala ng'ogenda ku poliisi ng'ogenda mu kkooti simanyi agenda kubuuza abamawulire ki tandika okulowooza ku ngeri gy'ofunamu ssente okukuza abaana bo kubanga oyinza okuba nga wayonoonye enkolagana yammwe eyinza okuba nga tegenda kuddawo nga yefudde ogenda kuwabira omusajja emirundi emeka kubanga si gwe gusonse bagenda mumusiba ajja kuvaayo tagenda kukola by'oyagala kuba tosula naye mu bubiri anti kati ebyo waliwo abatabi kugamba nga bakusaasi ffe twogera biruma naye nga bigenda kukuyamba obudde bw'omala ng'oli kuwaabira musajja amagezi agokozesa ngakozesa okufuna ssente ezigenda okubeezaawo abaana bo bw'oba tobasobola bamuwe Maulana yavaayo n'amugamba abaana abamuwe ne sitatimenti ya bonna nsaba babiyingiramu kuba omukazi ayinza okuba bambi nga yagwa mulaavu bw'oba oli mulaavu muwalaafu naye abantu abatuufu nga ffe kuba ffe byonna twali abalaavu nkubuulira omuntu ali omuwalaavu bw'alina okweyisa kubanga nabwo bulwadde omuntu asobola okwetamula naye gw'oyagala yaakwagala oyo gw'oyagala wettireko kubanga ne bw'onaafa yagenda sigala ne bakazi b'oweddaanyina ogenda osala kyonna kyonna ekikutuukako gw'okusebwa Maulana ne waba taweredde baana abo gw'ogenda okubeera feeriya n'abaana kubanga ye agenda kuzaala abaana abalala alina n'abalala gw'olina abaana abo basatu ate togenda kuzaala abaana bawera 20 oyo bba basobola n'okuzaala abaana 10 gw'oli mu kumalirako obudde munnange muwala gwekyali muwala muto zuukuka zuukuka okyayira omuntu okyalina obudde fe abaana twabaweereraweerera dda si bipya biri byonna byoli mu kuyita mutwabiyita banyinyo abali mu biyitamu
nabali mu kukusaasira mbu tebakirabangako babiraba abamu beeyisaako nenga bakola ki bye bali mu kuyita mu abakazi bali mu kuweerera abaana baabwe asituki n'abaana baabwe so munnanze gemagefunesse omukazi omuwala gwe nneesibako muwala zuuka toyinona budde toyinona wadde omutwalo gumu bwe guti gusobola okugula ebitabo guterekee ate n'abaana bakyali bato bagenda kkula baba badde basomera mitwalo abiri basomera bataano oba kakati kati obudde bwali mukwonona nga weesaasira munnange nze n'abaana babaganda bange mbagamba n'abaana bange mbagamba nti otandika okuzaala manya abaana bawe sikubanga onagenda okukompleyini ogenda kaaba mpaka ddi abasajja bwe bati bwe bali ennaku ze tugenda kaaba mpaka ddi nze sina ne kye ngamba abasajja kuba abaababuulirira abuulirira dda mwe basajja mubamala gazaala mu baana baffe ne mubalekawo ne mugenda ne mufuna abakazi abalala katonda yagenda obbasasula tujja bbakolimira nga buli lunaku ye tujja bbakolimira naye kye ŋŋamba abakazi tewali budde bwakukaaba buli dakika gy'okaabe beekufudde obudde bw'omala ng'ogenda mu kkooti simanya daawuli za miliyoni 10 ze bagambe muwaziina kaki Buli mwaka loza miliyoni 10 nyingi. Nfuna sente zizokole. Wekolere sente zo. Wojja kulumu ebintu bibiri ng'oli mwavu. Genda bubali kukalakate. Ate nga n'obwavu bukukalakata. Kati kalakati bwako kino. Kalakati bwe buba naye ng'olina sente z'omusolo gw'emalira ebyetaago. Ffe twabikolaakola dda. Ate ogenda kungamba ki? Sukulu fees omusasudde abaana basomye bamaze ne makerere ate gwe oli muwala oli muto oliwe Kampala osomyeko kati lwaki odde okumala obudde n'okukaabirira omusajja ng'olina emikono n'amagulu na biki kasookedde otandika okaaba ku mulundi gwe oli wakaaba kitegeeza waalibadde wamanya dda nti omusajja gwe nfunye si wa buvunaanyizibwa nina okukolerera abaana bange oba kwoleza ngoye bantu zooza oba kutambuza amasowaani obagenda ofumba obuugi obusera eyo kapito nkwa kapito omutono nze siri kwogera ate temunvuma mwe bantu mwe mumanyi obivuma temunvuma naye tugenda kwogera ebintu ebiruma abawala muzuukuke bw'oba tosobola kukolerera baana bo tofumbira tozaala kubanga abasajja b'ennaku zino abategeera batono ate tetugenda batemako mitwe tugenda basiba bafiire mu makomera kati gw'olina kwebeereramu atasobola kwebeereramu ebyokufumbirwa biveeko n'ebyokuzaala byesonyire ddala obeere mu bulamu bwowekka nga weerabirirago oboolyawo abakyala mulina ensobi ze mukola oba waliwo ebisobyo bye mutuusa ku basajja ensobi zange n'abaana bange bikwataganira wanize n'obutakolagana bange n'omusajja ffe ng'abaana tetubaleka kubanga mwatunyiziza abasajja kitegeeza abasajja bategeera mpola addira ensobi ezange naye omusajja n'aziteekamu abaana okitegeere nze bwe banafunye obutakaanya naawe abaana bange bayingiriramu wa kati abakazi embagamba abasajja bategeera mpola abategeera ku 10 kuliko nga 10 oba 5 kati eyo yensi mwe tuli kati gwe obona agamba mbu ogendagenda ng'okaaba ng'owaaba mu kkomera simanya omusajja bamusibe mpaka ddi bagenda mmusiba leero aveeyo era adde mwakole kye yakoze mpaka ddi guweekoleddewo kaki okola ki bwajje mujje mwogere nange ekikulu mwogera n'abantu ababawaana obuwaanyi ne bakusaasira nga bwe baki kye bakukoze baakikolakola dda abantu emitwalo n'emitwalo gy'abakazi bali mu kaaba era n'ensi nigamba nti eyabika egenda kwabika nga bo obusungu okuba abakazi bwe balina abakazi banyiivu naye ekirungi abakazi twayinza okwekola bangi bavudde ne babrainga bawalana nga tebatenda esaizi ya muwala ne bagamba olana akola ebintu bino akujoga bakyala anti kati abakyala beebeereremu nagambye abasajja 10 kuliko abasajja nga 10 abakola ebyamagezi kaakati gw'omukazi twenze abakazi benyina okubeerako
Tolowooza nti buli musajja gwefunye bw'agenda kukola nga ggwe bw'oyaga. Beerawo ne pulaani B. Bulamu musajja tategeera bulungi weebeerere mu obulamu bubu. Abaana babu, baana babu bazadde. Ate basajja bameka be tulabye abalekawo abaana baabwe ne famire ne bagenda. N'agenda nga tomanyi na gy'ali nga n'okumuliza tomuwuliza. N'agenda n'akola famire endala n'afuna abaana. Oba ogenda kugenda gy'ali omutte oba mpozi.